Egwanga lyonna naddala abasiraamu ba Uganda nti omukulembeze w'obusiraamu Supreme Mufti Sheikh Zubair Sowed Kayongo afudde ku makya ga leero. Supreme Mufti ow'ekibuli Sheikh Zubair Sowed Kayongo afiidye mu ddoli Aga Khan Dar es Salaam mu Tanzania gy'abadde ku kitanda okuva ku lwokubiri. Afiiridde Dar es Salaam gy'abadde agenze okumujjanjaba. Enteekateeka ekolebwa okuzza kuno mayiti. N'oluvannyuma tujja kubategeeza ku nteekateeka y'okuziika wa gye tunaamuziika ddi na kiseera ki. Yasemba okubeera ku mukolo omutongole ogw'olujjudde ku bbalaza mu kukuza amazaalibwa g'omutanda okulanga emminga gy'emyaka enkaaga era ng'ali mugombogombo nga teyasituka ne bannaddiini banne Kabaka okubalamusaako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twagala nnyo okwaniriza abakulu. Yaliyo naye nga mugonvu naye olw'obwagazi obwa Kabaka we. Yawaliriza n'agenda naye yali mukosefu. Abadde yatawanyisibwa obulwadde bw'omutima ne sukaali okumala wiiki ssatu. Kino yeebwe yayitiddwa ku mukolo e Tanzania olumbe ye lwamunyinyitiridde. Afudde bulwadde bwa sukaali na high blood pressure. Bamutabikira wiiki singa bbiri ne tumujjanjaba n'abeerako ku kitanda wano e Kampala n'abanga asamukira. Bwe yali anga asamukira n'aga nti agende e Dar es Salaam beeyongere okumujjanjaba. N'agenda ku lunaku lw'okubiri olwaleero ku makya essaawa ssatu ne tufuna amawulire nti Mungu amujuludde. Tusaba Mukama Katonda amusonyiwe ebyo amusobako. Ssaabawandiisi wa ofiisi eya Supreme Mufti Haji Muhammad Kisambi ategeezezza nga Sheikh Kayongo bw'aludde ng'ajjanjabwa mu ddwaliro lya Case Clean mu Kampala ng'ajjanjabiddwa n'atwalibwa e Dar es Salaam mu Tanzania gy'afiiridde ku makya ga leero. Bano bongedde ku ng'enteekateeka z'okuzza mayiti bwe zikolebwako nga mangu ddala bakutegeeza abantu bonna. Alhamdulillah tulina kumuyingiriza ategeeza Mungu kyatuweesezza nakyo. Ndi mu ddwaliro lya Aga Khan Dar es Salaam. Muzeeyi obubadde tebwaddete bunneeyongera nti bweyongedde twava Uganda nga ajjanjabiddwa ng'akebeddwa buli kintu kyonna ekyali kirowoozebwa. Yafunamu obuzibu nga amaze okugalembera nti yakyenvu ne tugenda malwaliro nalowooza nti ekiwuka kiriko obuzibu ne tukola byonna bye basaba ebifaananyi byonna yajjanjabwa ne bagamba nti bulungi. Nagendako ku lwoku nnaku lwebbalaza ku mukolo ogw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Mmengo naye nga munafu obuyambayo ne tuteesa tujjenjo. Sheikh Kayongo yazaalibwa Kayunga Mbogerere mu 1989 nga afiiridde ku myaka 81 n'asomera e Kadimu Mulimizi n'eraamu mu Kenya n'afuuka Sheikh n'azimba amasomero ga Kulaane ekitiezi mu Kyaddondo n'ekibuga n'asomesa ne bamasheeke bangi abadde wakulusigira n'omulange Kasimu Nakibinge nga okuva mu 2008 yabadde Supreme Mufti oluvannyuma lw'okutuula ku Kampala mu kati ng'awolemeza Mufti Mubajje okubba ebintu by'obusiraamu azia aweereza mu bifo eby'enjawulo nga yakolako neyaliko Chief Kadhi Kasimu Lumba Mufti omugenyi Sadi Lwemba n'abalala. Obedi Lutale ne Sefu Majizofino Sendi bakusakidde gulino Rabukedde TV1.